First and foremost, but is super why program. Because in our soccer play and play one, one man, we now have a bunch of people who are going to be a bunch of civil festival, never follow us, never do what I say. I have a so it's watching the good day, I want to call a chance to be more than nothing. This time around, we need to change people's lives. Civilly and the child. One with our own winner to man and the children. That is what I am going to do. So, this time around, we are going to Twitter, which is Mr. Brent. Why not political? We can meet Agamok, take a move to go to the bank for them. The Wabanaba can ask us. Makiyu people, no one is young. It's too severe on Bede and Flo. We know you've been looking at no marker from the book. Whom would worry in a city Akaton? No one. You live life in Wobram. So, I expect this time to be very serious. Severe force. You have one of the Gamba holiday. I'm going to go to the center. But then you were sent to Zanzibar. Iran and you didn't know what you did on each team. Why? Maybe to be in Koseke. Mkutekum, Lambuaba. Whatever, let's say a region to look in the Kaga, Warriji. Singer sings that to be Nadin Kayo, Mandiba de Lambulachi. Ninga radiator in Bidazzik. Yeria in Bidavan to Banji. Ninga no commission in Gako, Giravan to Ababeda, you going to upgrade. We bani watu tekiwa kantu waka ukweli nyeri ya bulaya. Kutia suwa na kutu kila mungu. Chikira bulunji. Niempoze chintu chenjo kula o. Chiba manja ye kakachimu. Kwa vya rumbiru wa muze. That's it. Ichu chonji chapter njigale. Zitama. Nze ebbanga lina ekitundu nti obadde ogambye abawagizi bange nze ntambulidde mu ntalo nze opposite bw'ekintu ekirungi ndowooza nze nkoze ebintu ebirungi naye ebintu ebibibi ebisinga okukwatikira kitegeera niye nze manyi ensi ze tubeeramu wali oba ze tubaddemu naye ensi ziri epita advance omuntu ne bw'abanga asindikiddwa just dakika bbiri ne ku google bali oba bakitadde kudde bakugye kudda particular z'oba ofuuse mutuma Chiki, kati yobi nabi yako li kuanga avantu. Avantia, kwanze ntivwa, mitu yako la sivi ya kujicho. Haa,
nzinze bintu yekola byange nzinze kanze bibirala kati abantu bande bali bo abateka wembera fanya tayaneza bintu so bani nsaga mu bibanda yuganda imwe fula serious wa so ngendo baga nzinze mbadde mukulwanyisiwa era nze kingendo omuntu gwengendo kusoka okwebaza mbula Mungu yenze wanga ne pushinze onine kiririzamu okusigala nga nyimiridde nga no one is behind me kujja kompozi mu chala pozi ne mikwano jange mbe so kodo sande ni na bomba inga nze manyi to mufi na bichi muchi so so yenyo echo echo kusibwa sikimanyiko era nakiba nyonyole ndani ba nikola kirakiti yaba manyeze nsezi ya advance kuwa kubukwa kwa bwoti sibye bine byappe mbu kubira ko kwa fande gungi ku smart banda ba a bire byeri byakula bisapaka kuulira bubi usigi so omuntu bino sibye no byakugamba era omuntu wagamba ekintu wali ku bibi byo bichuka nesomba densa banda yugan plekenga kutwala ate nze nina ebintu bingi bantu mweti singamba wawaka wange omuteekaku pejezi zamu ayiza n'okutwala omwaka mulanga naye ebyo ebintu tebiragibwa baabantu balaga bibi boogera kino boogera kiri okyegera nze muntu omu eyalaga bannamawulire nti omuntu abeeramu ne ku ssente naye ate bannamawulire tebabeeramu bannamawulire baagenda ne bana abantu ab'emitwalo asatu mu kasejja mu katekiwasi naye ng'ate nze nali ntaddewo ne saako kirabu mu mitwalo etaano gwe mukazi toyina mukazi toyina bulamu kati amantu netandika obabuusa naye ate nze gwe babuusa ate nammwe emmundu mwazitusiza naye which is okay gwe guba mulimu gwammwe you are supposed to mulina okulipootinga ekituufu naye okulipootinga ekituufu si kibi naye ekyobulinda for instance waliwo omukulu ayogedde ku kintu ky'abaana abo abawala awulira bulungi nze nja kukyogerako because I'm brave enough ekigeri nze katonda yanyamba ekintu kyali kimu nti we nali nkolera wekyegera bulungi we wali offices zange naye nga te nina ekizimbe ku musajja aluba we nali ngenda oteeka podia muki house naye nasooka nenjireka naye nga tubeerawo muki mu tenti kaakati omwana omu okumanya nti bannayuganda mulina nnyo okukozesa obuntu abaana bagaaba sajja yatusibira mu nyumba emyaka esatu bali tulina ssimu naye nga abantu abagaa tebalina ssimu be baali basekuritali bange bakwata neki n'appointimenti zaabwe kati sirowooza nti abantu abanjagala nga baayitanga baddanga eri ku state square ne baleekaana bano ne bafuna appointment secondly bebali siivinga nga bati bwoba nti olina ekizibu osobola okinyonnyola omuntu n'omugamba nti wali wano tuli mu buzibu ekigeri wali awantu owange wajjangawo abasirikale wajjangawo buli omu every nature nga n'abantu basuula waawe so nze lwaki nti saavaayo kwedifendinga ku ezi allegations one abantu abanteekako ebintu ebyo bajja buzimawulire nga bwolaba bwe tutadde obuntu buno wano abantu bwe bataddewo kamerazi zaabwe sorry ekigeri they never went to police baba babayi even the CID they were vibes they na reporting ila umaka mna paka wasa za mbondia nze kenyini ze nevasi kubanga bachikula kuswaza kuteka wansiri mnero hii mwemi vyona sina luachi nti mbio gira kwa zindambula mwenda wa mwasu shikide bulungi Brian mwena project se nyingi nyonga tona agenda nyonga tona bomba zimu kwezo ezali mfebi enja ulo but wana Uganda wanji tebama nyingi nyingi soko demu kubomba chitegezo kwa wadu nga tona nganja watu wa singa mkoga manga iba vio gira nganda kati neda kumanyo demi tell you kwa mtu ye nao muna mauliri alina credible source uchegira bulungi nze njagala okukulaga passport yange wenaita wekyegera bulungi nja kujuwa omuntu omu akibalage nayita ku kisaawe nayitawo ennaku z'omwezi zaali 22 nga tewali nayita ku kisaawe era mpise ku kisaawe kyaffe entebe siina we nali mpise wantu walala nti oba ate kino basinga bagamba wayita Kenya ate nze Kenya nga nayitayo wankugambye nina gundi ekulaga migration ekulaga ewudda ate n'ekirala bwe nandibadde nina omusango okyegera bulungi
wano mwaso kukulaba bana zinga bagamba ngenda kudda. I think ndiwoza bandi badde babagamba nti oba omusajja oyo alibwati nibwati. Ate ne wano security is not weak. Ne Kenya gyogamba gyoyite. Borders tuina abakuuma amajja agakuuma. Omuntu yenna kampuka kino kanki basomese. Bw'oba oyina omusango mu ggwanga they red flag you, tuina wuyita. Okujjako nga obanga olinamu amajadu. Nze si ekyokyo natambula bulungi nayita ku kisaawe ne ŋŋenda ne mpumula era paka wenatuusa okukomawo sigidde bulungi so twogere ku projekt zewaleka mu bifo ebyenjawulo for example Bohima Road okwalinako eka zingi myezi ettaka that is busungi twogereku wano ku musajja alumbwa ekizimbe ekyamanyi nabagamba muno waita onakisasula nakisasula ne renti yali aganye projekt ezo zonna zaakomawa era allegation